Bazzukulu ba Walusimbi abeddira Effumbe bakedde mu kibanja kyabwe ekisangibwa wano Kabaka Njagala okwetaba mu lukiiko olwayitiddwa jjajjaabwe Omutaka Walusimbi Yusufu Mbirozankya. Mu lukiiko luno Omutaka Walusimbi ajjukizza abazzukulu okukola nga Bayibuli bw'eragira ssaako n'okubaako n'ensimbi ze bateeka mu nsawo yaabwe okusobola okukulaakulanya ekika kyabwe. Tulina okuyiga okukema abakulembeze baffe, tuteekeyo ekimu kya kkumi eri obukulembeze bw'ekika kyaki. Tosobola kubeera nga weddira Ffumbe ng'ofuna 500 omwezi, naye nga tosobola kuggyako nusu 500 ne bigenda mu kika kyo. Mu lukiiko luno mweyebalizza n'omugenyi ow'enjawulo Emmanuel Magoola Matovu asobodde okuyimirira awamu n'ab'ekika ky'Effumbe mu kaweefube ow'okukulaakulanya ekika kyabwe bw'asobodde okuleeta omutemwa gwe yeeyama ogw'obukadde 25 ezimu ku zigenda okukozesebwa okuzimba essomero ku Mutala Bakka. Magoola bw'abuuziddwa ensonga lwaki alabisenga nnyo ku mikolo egy'ebika egy'enjawulo akinogaanyizza nga bw'afuna ekyokuyiga okuva mu bika eby'enjawulo. Nze ngezaako kubayambako kuyamba abantu mu bika byabwe naddala okwejja mu bwavu, okubayambako mu by'okusoma ebyenjigiriza n'okubayambako mu kulaba nti tutumbula ebyenfuna. Kulo basanyukidde nnyo ensonga eno era ne beeyama obutasuuliriranga kika kyabwe.